Abantu abasoba mu 13 balopedde RDC w'e Kalungu Tom Sserwanga abantu abatisatisa okubagoba ku mwalo guno we bakolera batandika okuyiikulawo omusanyu nga kubano kuliko neyeeyise Captain Kizito nti akola amaka g'obwa pulezidenti e Nakasero. Bino babituukiddeko mu lukiiko olutuuziddwa ku mwalo guno era nga bamulambuzizza n'ekitundu ekirimu omusenyu ogwagala okubagobesaawo. Omutima gwo mugagga kituufu. Ate abalina ettaka weebali. Ekintu ekyasookedde ddala okutiisa abantu, abantu beekengere nange neekengereramu nti abasajja bali baba basasula ssente baziyisa mu kanso, kanso n'ewaani n'ewa. Tubadde ku ttaka lino nga ndi mukulembeze ne gata LC ebibiina bya nnakyewa byadde bijja ne bitubuuza officials nga baagala okudivelopinga wano batubuuza nnannyini ttaka y'ani. Olukiiko era lwetabiddwamu n'omuduumizi wa poliisi mu Kalungu SP Martin Okoyo n'akulira poliisi erukaya ASP Moses Bwire nga sipiika w'ekibuga ky'erukaya ategeezezza nga babadde tamanyi ku bigenda mu maaso ku mwalo guno. Mbadde simanyi bigenda no kubanga nziba byajja nga siriiwo, abantu babadde bajja nga siriiwo mpulira biwulire. Naye olwaleero ntambudde nange. RDC Sserwanga ajuliza ekiragiro kya pulezidenti mu yaweerera obutamala gasengula abantu ku ttaka era nga Kizito ayogerwako yagezezzaako okumunoonyerezaako mu maka g'obwa pulezidenti ne mumagye nga tebamumanyi. Kyova abantu ava mu ofiisi ya pulezidenti omutuufu ne mu State House kyakola akubira kasimu oba atuukawa nanga RDC nti nja kujjako ewuwo wano tewali ttaka, ettaka eririwo lyammwe, ettaka eririwo mulibeereko. RDC Sserwanga alagidde DPC Okoyo obutaddamu kuwaayo abasirikale ba poliisi kuwerekera abantu nga Kizito abaagala okutabangula ekitundu bwato n'awa Kizito amagezi abamufera ne bamuguza ettaka lino abanoonyi bamuddiza essente ze. Ssennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.